Akiramu angambye mbagambe ku mwenna abalumiddwa ennyo ng'ayawukanye n'omwagalwa we ani yamusondera ku z'omukolo era n'angamba mbakubirize nnyo okufa ku bibakwatako. Ekyokubiri, ku mwenna teriiyo gwe yasaba birowoozo ng'apropoozingira Dokita Kulusuumu era ku mwenna teri gwe yawa pulaani ya kwagalana kwabwe. Bw'aba baatandika 2021 nga bakomye kati alihamdulillah bangi abatamala na mwezi mu relationship abasinga mu mmwe mwogera naye abasajja babakozesa kiro kimu mubeera mu relationship za ssaawa busaawa sekiso olugwa nga buli omu akwata agage. Kale yenno yagezaako at least abaddeko mu bufumbo obw'emyaka 4 mu relationship ey'emyaka 4 second talina gwe yayita nga muwano bwe mutusonze embaga ne mumaliriza nga mugudde nazo ne mumaliriza nga mutwonoonedde ssente ne mututuuza mu meeting ez'akanaayo kyani. So Akiramu antumye angamba nti mwenna abaalumiddwa mumubuulire kye mufiirwa kibawe. Oli mukazi we ye yamukwana bwe baba baawukanye. Ekyokubiri, mubadde mwagala baawukane ddi. Abantu relationship z'abantu muzikwate empola. Mwenna babufumbo baalema mbalaba mujegera. Mwalemu abakyala, mwalemu abasajja, tomanyi na baana bo gye bali, tomanyi na mukazi gwe wazaalamu, mwabaleka mu nju, abasajja mwabaleka mu nju ne muddukira mu Bwakadaama muli ku Akiramu. Muve ku musajja enjoyinga obulamu bwe. Bwe bali relationship yaganye si yeesoose. Bagambye nti Akiramu ye yajjako Dokita Embeerera oba Dokita ye yajjako Akiramu Embeerera. Singizi fairo. Take a glass of water mwesonyiwa abantu. Wama my brother Akiramu. Big up on yourself. Beerayo manya nti ebyensi byansi otambuza obulamu bwo. Abaagala ogenda okwechapira ku nsimbi akatambulirawo mu ggwanga lya Kata beetaaga ba pump attendant 3. Saala ali $1,800,000 bakusuza bakuliisa ate nga bakujjanjaba. Ewaffe oteekamu akasenteko nga visa ekuli mu ngalo. Interview zino zigenda mu maaso. Omwana ow'obulenzi oba ow'obuwala okuva ku myaka 21 paka emyaka 4 neeyuna. Ku noti 77625 oba noti 746524418 ogenda kuba nfuna butereevu. Calvin Kanja, president wa Bankuba Kyeyo. So obwo bwe bubaka obuva ewa Akiramu. Si musanyufu.